nsooka okwebaza abakadde bonna abanzaala kuviira ddala ku mukulu jjajja wange omulungi Hajat Aisha na Kyambogo, jjajja wange omwami Haji wange omulungi omwami ba anko bange mami wange mami Iani mami mukyalo mami mannya gonna baganda bange yadde bato omanyi obuto buno okuba first born ntero kigamba mikwano gyange nti you may be third, you may be last naye tosobola kwenkana mukulu mu family. Buli mukulu mu family kyemmanya kimanyi ekyo. Oba olina obuvunaanyizibwa obw'omuto ne gwe bazadde. Simanyi maziga gye gavudde tukalabadde nga gambe leero terikaawa. Nkyasinga okugamba nti n'omwana nsome obuvunaanyizibwa. Sigamba nti mami yambeerangako oba bambeerangako kumpressurizing nti you have to read. Abato muwulirize. Abato? Keep quiet. Nti you have to read, but oba oli muntu mukulu sigamba nti mbyakusoma naye nga gwe first born mu family, you have to face this challenge. Nti oba kati nze mukulu mu kika mu bazzukulu saidi ya mami, nze mukulu mu kika eyakiikiridde taata yagenze jangu wano. So nze mukulu mu kika ku saidi ya maama era nze muzzukulu omukulu mu kika ku saidi ya taata. Ndowooza mulaba obuvunaanyizibwa bwennyina. So nyina okuapoldinga ekifaananyi kya family ezitali nti no si z'abayivu abula nga zonna z'abaasoma n'oba nga gwe muzzukulu omukulu. Buli gwe bazaala olina okuba nga omulaga ekifaananyi ekitungi mu nneeyisa, kuba ojja kukola kano bagambe babaamu yakola kino. Tugeze nali nafuna olubuto wano crowd eno yonna yandizze, abamu bavudde Masaka, abalala bavuddewa, ate nno nga sikukeera kujja wano wabula nga baakedde nga balina we basuze ne bakeera. Egyo egenda eri abaana abato bange baganda bange bempita bamaama naye nga bato kiri nti nkusingako emyaka yadde nkuyita maama oba taata naye buno buvunaanyizibwa bwo. Olina okweyisa obulungi kujja n'emikisa gy'abazadde. Zedduwa ze bakuwa ayinza okuvuma kiraba ekitwe, kiraba ogunnyo, kiraba ebiyisa ebibi bakyomo mwakwagalira. Yeah, seriously, trust me, mwakwagalira. Nze mulimu ebiseera ebimu we nagambanga bannaaye, I don't wish this was my life. Nga nkyali muto kwanjika natuukaho was it form 3 nga ebyessomero biringa ebitabuse. Nali ku Madina, by the way, I hated Madina for that because naye anke yantwalayo. Kano sijja kukweka Madina nali sijagala naye mu butajagala waamu ate nayiga. Cause nagamba ne mami kuku shukran bamutwale ku ssomero at least HSC omwana omutwalako ku ssomero lyaki yeddiini nayiga eddiini nembuto ng'ayiga eddiini naye HSC kinyuma nnyo omwana n'omutwalako mu ssomero nga teriri strict nnyo. Mu butaba strict nnyo kuba nsomye n'abaana nga watuuka mu ssomero nga teriri strict kati naddala ku campus gy'olabira ebiduula baaba gy'olabira ebiduula. Saagendako mu kiduula, siri muntu wa biduula. Nze mu buata bwange ndi musaayansa, aba artist abakuba ebifaananyi ashukurani anjerega nnyo naye wabeerayo ebiduula. Omwana wansoma O-level n'asoma ne O-level n'agisomerako mu ssomero ly'eddiini, then n'omutwalako n'eri n'asooka alabanga okugyako akakaaya kimwesse ng'awulira
kale onosooka n'omutaamu ne basooka ne bamwambaza biri buli kimu wana yambala HS nayambala akasikati nozanga kakoma wano naye nga bampita hajati naye nga sikati ekoma ku mavivi ng'omwana akitema neekoma mu bisambi nenjijako akakaaya nali ku madiina kino neeroopa nga tamuwebe weddeko hajati yandaba nga ate nahajati mwagala nnyo teyakukakanga kintu wakivangako wekka kati nga wetuba takisi ze zaatunonanga naye nga tuganga nze nga maani eddirayo jukira twali tubeera lumbujja ani addirayo muganda gasikati abaana beerubiri bajja n'obuyunifoomu nze nga nzirayo musikati twali tetutakinga in omanyi disorganization ebeeraawo kati nga ku ssomero nze nsala kimemeya ne tukikweka mu butambaala nali silent baana nyambala kino njagala nkibalage nti omuntu buli w'omukaka kuba bebo benkugambye nti nabatuuka ku campus ate nebononekera ddala kati nga saayambalanga mini oba buki naye nga nze just njagala kuddirayo muleeya nga uniform saagala kisikaati ekyo kinini empanvu njambala naye nga si kinini kuba twali tetutakinga ini nga gwa green ogusaati gwa cream ndooza mulaba bikala ebitakwatagane kati nga sijagala ekitandakaza madiina nsonga nali nva Kibuli kati mulaba difference eri awo Kibuli madiina kati nga ebyo byosomero ababimanyi mumanyi okugradinga amasomero awo mu ranka zaago kati kyekyo ekitandakaza madiina kati ate laba bwe bantwala kuli abakatuliki konko HS ate naye nabanga akakaaya kange kalina okudda ku mutwe sikaati yange ng'empewo enfuuwa amagulu empewo enfuuwa amagulu ng'okutaakinga ini nako ndaba kunfuukidde obuzibu wali nali sikuba kikalu engatto buli kadde olina wali nga tusoma bawalaffe ekkatobeera ku street naye nga olina okukuuma ekifaananyi kuba baali bampita hajati nga bampita simanya kale balina amanya ge bampitanga naye ng'amanya gonna gakuwa ranka kati ng'olaba olina okukuuma ekifaananyi naye kyanyambako ki nti nalaba obulungi bw'eddiini yange kati nempita nengenda ku university balina bye banjagala okusoma naye omutima gwaddukira mu art kuba HS nakola physics art math stroke IT ni GP kakati nengenda ku HS omutima gwagaana ebirala amazima naye nga njagala art kuba HS art samuteekako nnyo maanyi yadde era namuyita nasingira ddala oyita then nenko HS nengenda naye HS nga ng'okumotivate omulayi kimotivate nga nze muntu kuŋŋamba nti tokisobola I like challenge kasita ntuuka ewantu nga waliwo challenge ngamba how can I strive through mpitamu ntya kyekino kyenagambye mu buto nga baŋŋamba olina omulimu ogw'okukola bano omukazi tasoma omukazi simanye takola kino so I told my mom nze njagala nfune degree nga buli emu njiwa waka kati kyekyo ntuuka ku ssomero abaana nali simanyi kutunga ate olwakuba nti kosi yali teri kutunga kwokka like tukuba ebifaananyi because it's fashion art and design tukuba ebifaananyi tukola mulimu olutiddi pattern drafting nina cosmet wange lwakuba yasoma fashion and cosmetology nze nali nsoma fashion nasoma nabo nga bava ku certificate olaba competition eri awo gova ku HS ova mu physics math kwata calculator natuukira mu library ng'akokusoma kannimiramu nga ntuukira mu library jjukira eri campus abaana bagamba buukuwamu nengamba esente za library siddamu gigendamu nnyo nsomere ki waka but I used to read earlier nga semester yakatandika era nga wemba ngenda mu pepa osanga ndinako firimu nga nyinayo pepa nagiyingirangamu eddakiika 3 late naye neebaza Allah no nafunye distinction I was in first class kosi yange nze yakeeranga nengenda nendaba firimu ate nga sikoppa ekyo kyo nkyebaliza Allah kuba abaana bakoppa trust me naye nga byonna byonna mbyebaliza Allah so eyo competition yeyo abaana gye bampisaamu ndi kufunzafunza obudde
competition abana gye bampisaamu omwana n'angamba goshira otukuba eri mu bitabo okusoma but you can't do that manual work kuba twamutandika was it last semester we started okutunga 1 semester and a half so nengamba kino ekintu kikoze kyanga simanyi na Bobby niweefaanana ekyalani nkiraba bulabi ng'ekyalani nkiraba bulabi nga ngamba nze nkuba bifaananyi I just design I direct sijja bikolera naye omwana kasita yangamba eyo challenge nengamba I have to do it nentandika pattern buli kimu ngamba singa okudraftinga bikimanyi nengamba kati kino ekyokusala n'okukola kikinnema bikitya nentandika nembikola alhamdulillah mu fashion show yaffe nafuna 97 bagana buganye kumpa busatu busembayo nali nga nenyena kibba then nentandika okwekolera material weba otandika okukola tatandikira mu bbeeyi kuba ebintu bino byetukola bya bbeeyi kaba okukuba kifaananyi kya bbeeyi so natandikira ng'ogula essuuka n'okisala muko we batugamba okuyiga okufuna tekiniki ogula ssuuka n'ogula material blanket obwo ng'oyagala kuyiga so n'oyiga webasala patterns then you perfect tosala kwata lwera client n'olusala so nintandika fashion show ragwa nintandika okufuna ba client because my work was very superb so nafuna ba client wange yasooka ate bakosmenti wange no bebandeeteranga abagamba nga sisobola bebandeetera ba client kuba sinoonya client banoonya bunoonya masha Allah naye ko gundi namundeetera nangamba she's Miss Deaf Uganda kati najjara kuba yabadde wakujja leero naye yabaddeyo baamu so nemukolera olugoye masha Allah nawangula era nawangula obwa Miss kati client wange gwe naddako ofuna yali muganda wa mama Nusu naye nawangula ate no yali taregisterinze nga wa prom queen nabuwangula ng'omuntu taddala plan but just because of Allah's luck in my fabrics and designs. My next big client was Adela. Adela. This is Miss Cavendish International University. Era naye yabadde yeesimbyewo okuba Miss Cavendish. Alhamdulillah Allah nassa riziki ne baraka mu ngoye zange. Ne mu byakoze mu speeches buli kimu n'atuwanguza bana praise that day. All this I'm talking about oyinza okubalabanga waneno nti no si kyamaanyi but bamaanyi kuba ne ku TV babiraga. So designs zonna zenkoze neeyambaza kuva ku lugoye lwe nayambadde ku ssomero luno waliwo ne lwengendo sibuliramu abagenyi bakuba abantu bagenze Mami Aisha, Mami Shukrani namwambaza Shukran my sister namwambaza my bro akubengo yetazampadde Safina. All those are my garments. Ela neyanza nyongera okweyanza abazadde ngamba nti neyanza nge bajjajja bange ba uncle bange ba mami bange mwena buli omu mweyanza mu category ensaba Miss Cavendish atwala ebigambo 2 ku 3 dakiika ng'emu oba n'emu ekitundu tusale keeki. Assalamu alaikum. Nesiima Katonda yatutuusiza ku luno olunaku olwa mukwano gwaffe. Nesiima n'abadde bamubeereddeko okutuuka wano waali atwambaziza tuwangudde. Nze nsiima Katonda naye neemusiima okuteekamu amaanyi. Mwebale. Hidijo ekigambo kimu Musangibwawa. Bismillahi wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
tendo konna Allah subhanahu wa ta'ala sabazo kwa lunaku olwaleero mbadde na bingi ebyokwogera ku Shirat ono kuba Shirat ndi obiwe ku Madina Islamic. Shirat ono twamalibanga tuliziganya naye we nali neesimbawo ku mpaka zezimu zemisaka venish ku mpaka zezimu nkuba essimu baŋŋamba olwo dizayina gwemmanyi mumanya asobola okuyamba bagamba dizayina kyoyo ne bampa ennamba nga ya Shirat era Shirat watankubidde kalango naye yanyambaza nempangula yawonna erabidde yanyambaza nempangula so nebaza okutukyaza wano olunaku olwaleero jjajja ne mwenna mwe bali kubeerawo Shirat mwana wa mpisa Shirat ye mwana ayagala kyakola Shirat ye mwana ayagala perfection nokera ku matano mugamba kino kikobo kyagamba njagala kiveeyo nga bwe kirina okuvaayo kikolewo so mbebaza okuba nga Shirat mwamukuza bulungi mwana wa mpisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Speech ya tata wagirabidde twawulidde ya maama Shirat babeere wakati Shirat babeere wakati kulengera Mr. Cavendish awamu ne Mr. Cavendish abayi naye webala zero Safini muddewali mwenna muddewali buli atalina si muddewali buli atalina si muddewali muddewali mugende mutuule wansi.